Yes, abalabi baffe aba Youth Forum twagala okubeebaza okubanga muwaayo akadde kammwe okugobera program zaffe ez'enjawulo. Twagala okubabuuzaako awamu n'omusumba Moses Serwadda gwe tuli naye wano. Twabasuubiza nti tujja kubanga naye buli wiiki mu kuyigiriza ku bintu eby'enjawulo. Wiiki ewedde twali naye nga twali twebuuza ku kizibu oba kumu ku bizibu ebinene omulembe gwaffe bye gulina. Alina bye yakoonako awo naye leero katwongerere okuzimbira okwo. Musumba Ssebo, buuza ku balabi baffe. Abalabi baffe n'abagoberezi baffe ku Youth Forum balamusa nnyo linnya lya Mukama waffe. Asuubire Katonda abakuumye bulungi. Ssebo weebale nnyo. Omusumba buli wetuwulira title omusumba mu bwongo nze ng'omuntu funamu ekifaananyi ky'okulyowa omwoyo emyoyo, ky'okuluŋŋamya, ky'okutangaaza, ky'okuwabula. Era yesuubira ennina wano mu kano ka show akatonotono ke tulina. Luli twali twebuuza ekibuuzo nti bizibu ki ebinene? Era nga watulaga nti ekizibu bwe walondako ku lunaku olwo kyali nti generation eno bangi tutambulira mulembe nga either tulinga abali mu mukadde oba nga ne guno gwe tulimu twaguddukako dda. Era nga wewannyonnyola naye olwaleero katutunuulire ekyo kye wannyonnyola okuba nti generation eno eri so self-centered, nti enjogera nga my life is my body is my property, self-made n'ebiranga biba binnyonnyola. Ssebo Musumba, kino kikosa kitya? Kuba sisuubira nti buli omu akirabanga omulala bw'akiraba. Ssebo. Neyanziza Mugisha. Ensonga eyo kikosa nnyo mu ngeri nnyingi kubanga society erina building blocks zaayo okuli omuntu nga ssekinnoomu who is an individual, then family, then institutions, then a community, then a nation and the nations. Kati omuntu senga afuna crack, omuntu ali mu crazingibwa n'aba cracked ayinamu olwatika. Ate oluusi olwatika olutali lutono katugambe ku damage. Ekintu ekyo kigenda kyetwala nga kikosa paka yonna gye kiba kigenda okukoma. Okugeza ebimu ku bintu ebikoseddwa ennyo nnyo nnyo ekizibu ekyo ge maka ne family life. Abantu engeri gye bayingira amaka nga tebageetegekedde, tebamanyi, tewali yabateekateeka kufumbirwa na kuwasa. Omuntu ye olulaba ng'alina amabeere, alina ebirevu, kimuleetera okulowooza nti kati oyo marriage material. N'agenda bw'atyo mu kintu ky'atategeera olw'okuba yeewulira nti yakikola ki akisobola. Ebitera ovaamu biba birungi. Ffe tuli bapasita tukansolinga abantu, bajja ogenda owulira olinga ebizibu byakubuulira, yawasa kirala abanja kirala. Tewali yamuyigiriza bintu bitandikibwako ng'onoonya omubeezi. Yawasa figa, yawasa kina, yawasa maaso, ate atuuse mu bufumbo ayagala mpisa, ayagala bitiibwa. Kati awo ne balwanagana. Family nebeera ng'ekontana and it keeps on pushing to the children, ne baddamu ne bategana. That is one area which is heavily affected by that tiruti eyo entono y'okuba nti omuntu ayingira ekintu kyatateekeddwa kwasaganyizibwa. Mumanyi bulungi engeri abantu mu cultures ez'enjawulo we bajjanga babateesatesa. I'm not saying nti buli kintu kyonna kye baakolanga mu culture tukimporting kitwale, but you can improve osengejja n'ogenda ng'ofunamu ebikola ki ebikolera. Elsewhere ne mu education yaffe okuba nti abantu si bateeketeeke n'akamu, it makes our education kind of not very effective. Omuntu asomye muyivu nnyo, amanye ebintu bingi, naye alaakinga soft skills nga flexibility, nga resilience,
teyayigako kuguma. Ejjajja yayita ng'otugamba omusajja aguma, omukazi aguma, omuntu n'abeera nga ayize nnyo, yandibadde n'obusobozi bungi, naye obuntu obwo eddoboozi eryo ly'ataawulira limumentalinga, limugumya, limuluŋŋamya, omuntu asobola okugumiikirizaako, omuntu asobola okukwatagana n'abantu ab'enjawulo. Ogenda olaba nga limukositinze ng'emirimu agisuddewo, bamanyiira biki yeekyanze, awo nawo ne wabeerawo loosi. Mpozi Musumba, okuwonya ku ky'abantu obutabateekateeka nga bayingira mu bufumbo, ente n'emputawoko amadiini ag'enjawulo galinawo enteekateeka ey'okuteekateeka abantu naddala nga bagenda okukola embaga, okubaako okuyigiriza. Ekyo enteekateeka temala. Oboolyawo n'awaka enkola gye twawuliranga basenga n'owulira abazadde, enteekateeka eyo si ya muggundu, teri substantial bulungi. Anti ekyo kye bayita crisis management n'okwebikka ng'obudde bukedde. Oya, ate kitya Musumba? Togenda gamba nti ekintu ky'ogenda okubeeramu eky'olubeera kati ng'obufumbo kya lubeerera. Nti ogenda kigwako in some month, 1 week, 1 day to the thing, nti awo obyekolemu omulimu gwonna awo obikwasaganye. Oba ogenda kubeera half-baked. So nti weewaawo nti wabawo enteekateeka z'amakanisa oba ne mu mizikiti okuteekateeka bagenda okufumbirigana. Nti naye ebbanga terimala. Nti kyandibadde kikoleddwa ebbanga. Kyandibadde kyatandikwako omuntu tayagala nnyo, abamu bakiyita emotion flooding, omuntu n'abeera flooded. Now when we are living in an information age, everything is too much. So if you bring too much in one day, Omuganda agamba emyasa emingi gibuza embwa. Bo mu leadership bagamba too many priorities paralyze us. Kakati omuntu usizza ku lunaku lumu omupokera ffe twabiyitamu kuba twafumbirwa ne tukola bitya. Mu session emu babasomesa ebitabo bwebiti, abo nno bye bafubye okusomesaako. Byonna obikwate, byonna ebimu obiyigiraawo nga n'okutomera watomera dda. Kitegedde? Kubanga abantu kyentegeera nti weewaawo okuyigiriza abafumbo bano kubaawo oba bagenda ofumbirigano, naye already oyigiriza abantu abeeronda edda nga beereese mu maaso. Abamu baabondinga dda. Okay. Kuganga just holding up no beating ekintu naye nga tosobola kubayigiriza nti baawukane senga kijja nga bayosanze nti bali compatible. Senga beezula nti bali compatible oba waliwo ebikagati olwedde baagenda dda wala kati atawo maziga mangi bikoli mu biki. Yet abantu senga baba bajja baba bateekateekamu mu bintu eby'enjawulo nga bwe bajja bakola nabo bibangwira. Some of us Katonda tetujja kwewaana tuwadde omukisa okubeera nga tuyambako bannaffe mu nsonga wezityo ng'ez'amaka wezityo. Naye olw'okuba tulina bye twabirabirako, twalabira ku bazikadde baffe, tuzze batulaga ekyokukola. Nze muzeeyi wange ebimu bye yatyanga okugamba ng'akuwa akatabo home at its best. Biki? Awo wonna bakwanjulira ebintu by'ogendamu. Kitegeera? Ogenda okwekanga nga ogenza olondalonda. Mu kulondalonda okwo era obaako by'ofissa, naye gwe teebereza lekica za myaka 2 bazikuwe mu nnaku 2 mu myezi, ate tokolanga boti, ate omugundi okolanga boti, ate kakati biki. This is just a confusion. Okitegeera? Okay. So that is marriage is hit hard, families are hit hard, ate jjukira nazo zizaala abaana. Kitegeera babies raising babies. Omuntu talina kye yabwebwa kwera naye akyali muto mu birowoozo bye ne mu ntegeera yadde omubiri weeguli mukulu, naye ng'ebirowoozo bye bikyali biki bito, kati ate aweereddwa obuvunaanyizibwa bwo. Musumba, okonye ku kintu ekya resilience ne hanging on. Example gy'owadde nti kyobola nti bagenda mu mirimu
nga akantu katono nnyo ne kamujja mu mbeera kubanga nga bw'ogambye nti mukadde taata wakulanga akugamba nti omusajja aguma, omusajja alemera. So kugamba nti mu generation yaffe ebyo tetubiinaamu kuba nzijukiramu ndowooza tukuze nnyo n'emikwano mu networks mu masomero nga tulina emboozi etufaanaganya bataata engeri gye batukambuwalira. Era ekyo kyali tekimala oba still yali tekikola nnyo? Okukuza okukambuwalira abantu si kwe there is enjawulo wakati w'okukambuwalira abantu n'okubalungamya. Okukambuwalira abantu kwonoona bwonoonye ebiseera ebisinga. So abamu kye bayita okulungamya n'oteekateeka abantu kwe kuleekaana, kwe kubaboggolera, kwe kubavuma, kwe kubacunga. Twalinako omusumba eyalinga atusumba ebbanga emyaka mingi emabega, yali ampitiramu ku program gy'agenda oyisaamu abakulembeze. Ne mugamba naye Bishop, program nga nkakali, abantu people will be demoralized, and he said ekyo kye kyetaagisa okuvaamu abantu ab'amaanyi if you nobatikka ne abatono ennyo abayiseewo ne babeera ebyo. That is not what is usually needed. Okuboggola, okukambuwala si ye answer. Wabula okumanya ekyokukola mu mukwano, okwogera amazima mu mukwano, okukastinga vision mu mukwano, okusiga ekifaananyi. Taata waffe yateranga otugamba nti leero wendi naye nkya siriiwo mbalaze ekyokukola. Era nga oluusi abantu baba batukyalidde waka agamba abaana bange nkola nabo ne tulongosa compound, wendi banvuddewo oba nkaddiye bali bikola. So is casting a what? A vision. Now is not there. Twabikola n'ebirala tukyakola ki? Of course tuyinza oba tetunnabikola nga ekyandibadde, naye olabako gy'okola ki? Gy'olaga. So Musumba, ndabanga wano olaze nti okonye ku kya system etuyita grooming education, era nga ndowooza muno mulimu bibiri, informal education ne formal education, ng'ebyo batugamba wakokole kino n'ebyo mu masomero, n'okoona n'ekyoku marriages. Ng'era kikulaga nti ekizibu kiri kye wakoonako engeri gye kikosa omulembe gwaffe. So could it be nti bino ebizibu ebimu oba eno embeera emu gy'onnyonnyodde nti waliwo abali lucky ng'abadde ne grooming eri upright, naye nga majority erabika nti tebadde na mukisa kuteekebwateekebwa bwetyo? Nsaba otangazemu kawo nga tuwumba Musumba. Omukisa omuntu ne waaba ateekeddwa tekitegeeza nti asanga kusoomoozebwa, naye waakusanga olusaabira ne tools ezimuyamba okugezaako n'aba ne chances ez'okusucceedinga. Kati in our generation abo abali lucky okugwa mu ttuluba eryo batonotono ddala, ate n'abalala abalinga abatandikiddwako ensobi nnyingi ezikoleddwa ng'ebyo eby'okuyomba, kwefuula bakambwe. When the people doing it in a way demoralizing abaki. So tulinayo abalala abantu bangi nnyo nga olw'okuba nti ekintu kyo kikoleddwa mu ngeri etali ntuufu ate ne kibafuula waasi. Naye ate mu nsi Katonda yatonda obulamu bw'omuntu nga bweyubula. I keep on saying man is adaptive, is flexible, has a resilient spirit which can overcome ebyo byonna ebyo, as long as there is a will, to supersede that challenge. I think we can move on. Kisobola obeeramu, wasobola obbaawo enjawulo. Musumba, weebale nnyo. Mmanyi bingi ebiwoomu bye wandyagadde akiro okutwongera, era nga mmanyi n'omulabi waffe ali eyo, kino olabanga asunyeko obusunyi, era mmanyi n'ebibuuzo mu ebiri ebimu omuntu byayinza okubuuza. Tujja kusaba omulabi waffe ali eyo nti teekawo comment yawo ku kibuuzo ky'olina, ku submission gy'olina, oyinza okuba olina ky'ogattako, ky'otoolako, ky'owabula, teekawo comment yawo. Omusumba tujja kuba naye wiiki ejja okwongera okuzimbira ku kino, oba oli awo ne way forward kuba oli twalaba ekizibu
nti eno society nti abantu beerowoozaako bokka. Musumba bwe bankifunzizza bulungi bwe kyali oba kyalimu okubeera si bateeketeeke naye ng'ekimu ekibaletedde okutaba bateeketeeke oza nti ensi bajja gitambuza bo nga bwe bagirabira bwe bagitegeera bokka without the influence of other parties n'ebisobola okutunga ebirala. Era nzijukira wakozesa ekigambo taamu eyali empya gye ndi individuating, nti weewaawo twatondebwa ng'omuntu alina okuindividuatinga nti Moses n'aba alina twini munne yeefaanane, nti naye ate ffe tukikwata ate bulala ne tulowooza nti gwe weetwale nga ggwe, nti gwe obulamu butunire nti weetooloola ensi yonna yeetoolera ku nze. It is my life, I have to do what I want. Ntegeera nga bwe ndi, manyiraayo bwe ndi bwe nakula n'ebifaananako bwe bityo. Kale kyekizibu ekyo kye watangaaza luli, leero tuwadde kutangaaza nti kitukosa tutya. Tujja kukomawo wiiki ejja okulaba nti kino ate tukoze tutya okukyusaamu, okukivaamu, okukikendeeza, okukisenderawo ddala. So Ssebo Musumba siibula abalabi baffe, leero tukome wano. Tweyanza nnyo balabi baffe, mbeebaza nnyo okugoberera, okuwuliriza ne comments ze mutuwa. N'abateesiteesi mwebale nnyo, mwebalire ddala. Ssebo weebale nnyo.